abafudde kuliko lady breads kuliko kojja tumuita kojja wa alimpa naye kwa alipo abo waluo omulala kabuye alipata nafa katika buye afudde ya mukubi wa solo kuliko raga fire neta nafa ne muganda naye muganda we yali mu critical condition obudde bonna tasule utasibeo yali ku kumumwa akasera kano abakazi babadde wana mu magamba muganda walaga kumwa mulete mujetu yesene ali saa zino babuze omusajja bamutadde ku oxygen yatandise okwesi ani kange ekikulu kya bagenda mutekamu amawugwe gageze mu musayi n'empewo akatago kayabise kati bali mukutaasa musajja baganda bebazise wano beeraga bwerazi babuze Hassan yani oyo gogamba muganda walaga fire kati yali ku oxygen gwe bataddeko bwe mugwamala ekidakiika endala nga ziizo mujja sangati kiye emitwalo 15 nze nina wena gye njiyiza bagensindikidde ku ssimu tulabe nga tugatta mufunira eddagala wange ate alimpa Hassan yali alimpa bamutwala mu fieta mmaze okuwaayo ebyetaagisa Anaye musonde sente. Amiri senge na mpato mutwalo kati nyine mitwalo 5. Nduga. Yeah. Awa. Ani. Tubade tubase mutu. Bana muje tukideko wali for a brief meeting tulabe chidako ya. Wena muje tukide. Kale omulungi atulaba akasera kano kwetole nsi yonna. Ebifana nyibino. Bibatuukako nga tusinzira wano Mulago kidwali emabega waffe be bamu ku bayimbi abasobodde okubeera nga batuuka wano bennyini bwe tuli ye Mulago ku ddwaliro oluvannyuma lw'amawulire agakedde okubeera nga gafuluma onjogera nga Sophie Gumbya sookera nga pulezidenti oba ati nsooka kukola disclaimer tukubidde pulezidenti waffe sindi ali mu kubajja wano kino kyonna yeyandibadde akikola but since muli mu bwangu kaliiyo bakisikamkizonhawe kyannaku nnyo tufunye amawulire baganda baffe baadde bava kukola ne bafuna akabenje twakafiirwako babiri basatu be bafudde omulala afudde baadde tebamanyi bamuleseeyo mu mazzi emotoka yamutuddeko so be bayambye ye yabuze kati naye bamulese bamutusizaani so basatu be twakafiirwako kyannaku nnyo tusaba mukama atugumira nkubira mpita mwenna mwenna buli amanyufu kati fena fena no tumanyi ya famili buli omu amanyi afunye obuzibu buli alina akasimu amanyi oba w'oluganda oba muganda w'okukuba n'abafunye obuzibu tubakubire essaawa zino naye naawe nsaba oboogera amannya babamanye nti nolaba essaawa eyamanye nti baganda baffe tebaliabafudde kuliko lady breads kuliko kojja tumuyita kojja wa alimpa naye kwa alipo abo waliwo omulala kabuye alipata nafa kati kabuye afudde ya mukubi wa solo kuliko raga fire neta nafa ne muganda naye muganda we yali mu critical condition obudde bonna tasule utasibeo yali ku kumumwa akasera kano bwe kityo naye nga tusaba obuyambi nyenena nga osobola okubeera kengeri bw'oyamba bambi tusaba obuyambi obona obeere nga bukola kibutuuka naye nga yonga wuma we tuli so singa wuma mwina nteekateeka ki eri abafu bano kuba tukimanyi mwina nga mmwe abayimbi enkola gye mukolamu youtube ne mugendako ku national theatre of course nga bwe mbagambye nti kyakagwawo president waffe sindi ali mu kkuba jja wano bw'anaatuuka tugenda kumanya ki ekiddako and tujja kuba tubabulira ekiddako but right now tukumanya kiddako njagala kwebaza nnyo omusajja ono mumulaba nga bw'afaanana yina ajjudde omusaayi ali drains omusaayi webale nnyo okuba na mutima mulungi mutalekeri abayimbi banno nzikiriza nti fenna tuli famire y'emu naye webale nnyo omukama kuwona akyosemu okwetaa kati saawa zino katwekwatekwate tulabe ki ekiddako tujja kuba tulabuli Hassan ogenda tujjamu kati biri ebintu mujjetu bateeka bajjamu ebintu byaumaminizaze nakakolabona
nenga kuzimba mbudde nga ne baga jenaje simu emundi wadde ba kandi yala ga fire Programu ene kutusuwa ko aba CP Coffee Academy abasangiwa mu UAE, Dubai ne Abu Dhabi nga bano bakugu mu coffee. Basomesa barista training, roasting ne brewing kumutendea kwa certificate ate bakuyamba ko okufuna omulimu ng'omaze okusoma. E Dubai basangiwa ku Al Ansald Building, opposite Safiu Tower mu Abu Dhabi basangiwa ku Electra Street Cop Building next to ADCB Bank. Abayitaze osoba kubira ku namba z'essimu ezili wansawo kosa ne website yabwe. E Uganda tebalina yo office okuleke Dubai ne Abu Dhabi gwa betaga. Siwa and Sons suppliers webikozesebwa mu kisenge ngofula ekisenge kye ekyenja wulu kirabike bulungi, gula amasuka amalungi, bed cover, duvet, mosquito nets, towel ne kalonda ina agwa mukoeri basangwa ku mukwana ked ne namba y'essimu weli wansawo. Kisitu electronics batunda solar panels sizes zona ku bei yona amasimu agataitamu mazi flat screens ziliko ne kalonda wa masanyalaze ina owenjawulo ojafuna ekirabo gwe anabe yuna ku Hanifa Towers ne ku namba y'essimu nga wogira bakubireko oba waereze WhatsApp. Arapex Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinabiro oli wa dwaliro oli wa kedi oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obwenjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu. Amwetaze gena mu hardware ekuliranye Sidin Tire Center ku Salama Road kosane namba z'essimu nga wuziraba wansawo ku screen yo bakubireko ja kujusa. Maria Massa mchala muyimbi mchala mzadde ayambi abantu banji aina music mulunji atenga abulirira subscribing ku YouTube channel Mariam for Children or liking a page ya Facebook ku Mariam Music. Mukwano Hassan wanderezeko biga bak sofika ndee bawe banga kati biko tomanyani. Oyo mukazi wa ari mukiti chimanyi chakatuba manyi linda ko Sofia jaba we bamwacha naye atakati sazi nabo bazali na tembo bo bakongo sebe tuna kongela na we dago weta ulango de no de tuna kongela na wanuma sokati aliwa madam Sofia muite mbe wano kwa bampita Tyson Kazasa. Kazasa. Tyson. Sokoje. Wanse namaje kwa. Tyson. Tyson. Saja sokoje. Chechi gani?
Saja soko je. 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 Saja I'm going to go to the house. Bekabana nyine bantu batwale ebi. Sota jamwe bintu bya bawo. Kati semange kanzi jeme. Nawe jamwe ba. Uli ali wanongo ina chomanyi kubyaba na bakuja kisite chijewo. Nessa wazize nga tozize. Ende byale bigule sibundi ya bilina. Ani. Bone yabadde akuba solo ya bilina. Ani. Omubuko ya kuba solo nze simumanyi. Abuye. Ha akamuye. Ngo bwe muri chomanyi. Naye bwe tubadde naye nga akuba solo. Nze bino bya dele. Amanya gange nze nsuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings era ndoza abantu abazi batukubira bagenda olabanga yenze yennyini bwe bala mu video atenze kubalabye kuki ku site yabwe abayudajista kira bisenti kati abantu batandise okukiriza nti gwe mulembo oguliko kitufu kuba okusokera ddala omuna Uganda yali amanyi nti yabo bokka abayina enzigi enfunda kwa hiyo tuze twogerako nga ddala bira ddala ennyumba eri wano naye nga tetulina kabuyonjo wetu giteeka ku mulundi guno apartment season zirabikanga zina space nene nnyo naye era nabo basazeewo okukozesa nkola eno basazeewo okukozesa nkola eno lwa nsonga olw'ebirungi n'emisomo gye tuzze tukola ki tusomesa abantu tutundiye ekinnya mulundi guno engeri gyemukikozeemu leero ndaba mwawudde mu biri bibiri saate bulijjo twali tulaba nga bye batadde ttanka eno wabbali kwe muteeka amayinja biodigester n'eri entono kuba kati ndaba mwasemba olutulambulako nga tukola entono ey'abantu 40 eno y'abantu 10 gye tuzze okukola olwaleero so ekijikoyesa nti nno oluusi twawudde lwa nsonga bantu 10 kitegeeza amazzi mangi oluusi ky'ovulaba nti omuntu oli ankubira ne mugamba ogenda giteeka ku ki ku nyumba ya kiyamaka apartments muzikiti ekereziya so oli wambuulira ki kwagenda giteeka nensolo determininga neŋŋamba onutekeo y'abantu 10 onutekeo y'abantu 5 oba tekeo y'abantu 4 so kutulambulire ku migaso nannyini nyumba zino zijagenda ofuna mu biodigest eno gyemukoledde kakati nannyini nyumba eno yesimye nnyo lwansonga nti eno biodigester era emigaso gyayo egigirimu gyagenda ofuna ekisooka tagenda kera olunaku agambe nti bannange si septic yajjudde nti nno ajyaleeta ekimotoka ate kimugyako sente ng'olwedde yagizimba so biodigester tegenda kera ku makya nti ejjudde so na benshi kyo ogwo mugaso gwe gusinga kubanga eri gundi yaffe twagikolanga naye ate era still ng'ejja n'ekulya lwa nsonga nti ebeera etuuka n'ejjula so etuuka ng'esigala ekulya wadde ng'ate wagiteekamu sente yo nnyingi ekyokulala nti beauty ye egenda vaayo eya compound nti nno peva zigenda kuva eri engulu yonna gye mulengera paka eno amazzi era gagenda draininga gano ag'enkuba ngagenda mukala akali ebbala yawo nti nno byute y'oluggya egenda vaayo bulungi nnyo njagala simbawo muddo kisoboka aha n'oba oyagala simbawo muddo ogwo kubanga kati singa owa kamera wafe akulaga nti nno system ogira nti eri wansi futi bbiri kweno levo kwetuyimiridde aha wansi futi nga bbiri so omuddo kakube guyina emirandira gitya guba gujja mmera yes bannange tetukolera bagagga bokka ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola fenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nno nkolera baneeno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited
tusangi waka mocha, Prince Charles Drive, plot 45. Kamocha we wali offices zafe. Tuine namba za masimu, soka ya Airtel 07017-66992. Neya MTN 07892242 30. Abasinga batumanyira mbayo digester kuba wetuvude nyo mu kamera na yenga abakiranti baffe abapya na abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.